mugamba mtia habari kuchana ya feiti wa chaiti chaiti YouTube chano ya fechemba sifo mgene maso nojega takuruwa lero mwalubo munafe wano asabye kudaga isubolo kuja kusigala mbuzi za ongambi ya tichichicho isubolo koze sa tiwaba dagalachi isubolo koze sa isubolo kuja kusigala ichama zimu kusoo kila dala sigalo uyo biebimu bichasinzi ukubele yobulabe ebyonona ebisangi kwa mibili jafe munda sigala mubi nnyo ekyombabuulira n'ekirala sigala kasita omutandika bw'oti gufuukira ddala omuze bye bimu ebikyasinze okubeera ebikambwe ebiremera abantu okubeera nga babivaako kwegamba okunywa sigala nako gufuukira ddala omuze ekyombabuulira ekyamazima sigala mubi sigala si mulungi ayonoonera ddala ebisangibwa mibiri gyaffe munda ekifuba kivundira ddala n'olwekyo gwambuuziza ku ddagala isobola okuyamba okuva ku sigala njagadde emperi nga nkubuulira kyangu nnyo nkusaba ofune pakiti ya sigala funa pakiti ya sigala gw'otera okunywa bw'omufuna muteeka awo ebbali bw'omala ofuna amata funa amata g'ente amata ago nga temuli mazzi wadde n'akamu bw'omala okufuna amata ddira sigala oyo musuule mu mata ago amata gateeke mu kabaketi oba mu kabakuli suulamu sigala oyo muleke abeeremu bw'olaba nga yenna anywedde ng'amata gayingidde mu sigala oyo beera ng'omuggyamu mpolampola beera ng'omwanika osobola okufunawo omwanika tomwanika nnyo mu kasana mwanika eno mu kisiikirize wavu akasana ahajo w'omwanika sigala oyo w'abeera akaze oyo gw'osudde mu mata w'abeera akaze bulungi nkusaba otandika okunywa sigala oyo beera ng'omunywa gw'ayagala okuva ku sigala nywa sigala gw'onyise mu mata agenda kuyamba okubeera ng'akutamya sigala oyo omulala ajja kusindukiriza emmeema ajja kutuuka ojja kuwulira nga tokyayagala kumunywa n'abamu amanyi obasindukiriza emmeeme ne basesema n'olwekyo kola bw'otyo sigala ogenda mmuvaako agenda kutama agenda kuwunyira bubi ojja muwulira bubi nga buli w'osika omukka owulira ekivundu ekitali kirungi n'olwekyo gezaako okukola bw'otyo kigenda kuba kikuyambako sigala ojja kuba omuvaako bulungi nnyo gw'oyagala okuva ku sigala ekintu kino okukikola olina okuba ng'okyagadde olina okukikola ng'okyagadde sigala ajja kukutama ajja kukeeta ajja kuwunyira ekivundu agenda kusindukiriza emmeeme ojja mwetama nga buli w'omunywa owulira akuwunyira bubi buli w'omunywa ng'emmeeme efa n'olwekyo kola bw'otyo sigala ojja kuba omwesonyiira ddala ojja kuba omuvaako kamba whatsapp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eyo whatsapp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeyo whatsapp namba yange mwe bali kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Embassy bamugene maso nojegattako mubere bulungi mweraba.